Ensonga lwaki twatandikawo omwoleso guno kwe kulaba nti abantu abasinga abantu banamu buli bantu 10 bafa olw'endwadde ezisobola okuziyizibwa ate nga tezisiigibwa muntu ku muntu aba mu lufutifuti ze bayita non-communicable diseases. Kale y'ensonga lwaki twatandikawo omulamwa guno ogw'okutandika abantu okubategeeza nti endwadde zino zisobola okwewalibwa nga tuyita mu ngeri ey'okukola exercise oba dduyiro, okulya obulungi, okunywa, okwetegekera mu embeera zaffe ez'omu maaso.